abazadde mbasaba toyogera ku secondary schools specifically z'ogamba mwana wo kugendamu kubanga bw'ataweze bubonero tebagenda muwa mwezi mwaga amasomero tujjuza forms zino yes ozijjuza that's okay naye tokituusa ze nasomera ku gundi it's the greatest school in the world if you don't get there simanyi na wajja onaalaga omwana n'abeerawo ng'agamba mukama we mbasifunyaawo negyendaga I'm having abaana bajja ku masomero nga they have negative attitude towards the school nakyo kyaffectinga omwana okusoma obulungi nti kati okiraba ssaawa eno mbu how are they expressing their emotions even abatagenze masomero ge baagala kyebagenda okola they will fail to conform to the environment nga tayagala kukwatagana n'abaliwo nawe performinga bubi kati omwana ayagala mukolera eki essomero alina okutwalawo twafuna grades okimanyi nti essomero si lye likola omwana wabula omwana yakola essomero awo mbuzizaawo to get high skin care routine emuyambeko nange namuwa alina cleanser alina ne moisturizer naye yeetaaga mu ki facial serum the facial serum ate yeetaagamu negundi ne sunscreen era temanyi maama we siwa skin routine anti gwe kiyozi came naturally teweetaaga kwongeramu tolinga mukazi wattu aba abonaabona yeetaagamu ebyo ebintu just actually ne wafuna sunscreen afuna ne facial serum emuyambako skin is her skin oily, is it dry, so that you get products that match with her. Ate yekka mu baana bange yekka abasigadde bonna balinga mami byanjawulo munnange ozaala mibiri naye biva mu mubiri tomanya abaana mbuulirira bintu bya mukama ati tuli muna odera kati this is parenting. I know. Parenting therapy. Oli omuzadde omwe yajja ne munnyonnyola omwana we nambuuza naye gwe atabeera naye otegeera otya omwana okunsinga nenga mutegedde omwana nagamba counselor you understand me nga byonyogera bino omwana agamba yes mami n'omugamba omanyi muwala umumanyi nze yamuzaala namuzaala ku lunaku bwe ruti sawa bwe ziti lero ne mugamba minus that do you know your child? That's a very good question. Abazadde basinga tumanyi baana baffe naye abazaala nange mweru mwange tolaba enjala ziringa zange tolaba akaviri kalinga kange and I'm like okay n'omutima guyinza obba gwe gumu you could have the same blood type but do you process feelings the same way? Thank you. Do you understand? Is your cognition the same? You know? Like ebigambo kati oyinza okugamba toba musiru n'ogamba naawe leka ebyenkoze kale gwe mbulira kye kituufu kye nina okukola omulala n'amugamba toba musiru n'agamba no you learn manya w'okomanga oyogera nange. That is it. Things are different. I know. Kanaweza kana mwana Rusi yakumalayo yena nanga teyamalayo. That's what I know, the same feelings with me like cousin Nina. You know, reacting ko bwetyo reacting ko ate wana baba twins identical. Lumuntu reacting abo kituufu. They can have different likes, different colors. Oyinza tandika ng'obambaza bifaanagana. Omwana watuuka mu myaka 67 atandika okulaba the differences in what they want. So you can even give birth kubana nga they are both identical twins. Why don't they take the same profession? Right. Why don't they love the same dishes? Actually, the same character. They don't have the same character. Usangwe malanga ali so humble, malanga hey. Ali loud. Exactly. Loud nnyo. So muzala mibiri naye emyoyo Mukama yamanyi kyagiteekamu. I know. Ayinza okuzalira omwana omunga mugezi omulala bambi ng'agezaako. Wakwetegereza. Tetugamba nti basiru. Tebali kyagala. Asala muntu agamba nti omwana mulalu, njagala muntu agamba nti omwana ali active. Because otonda. Nti musiru ng'asiriwalira ddala. Kituufu. Omwana munanga, mwana wange afunamu just ebye. Mutawaanyamukko ku bintu ebimu naye engeri sigadde abikola bulungi. Thank you. Omwana wange si mulungi mu kibiina naye ate kapiira munaye w'amaanyi. Focusing kapiira. Teekaawo era kimujjukize nti kale soma naye amaanyi go gali wano. Njagala okutagetinge. Yes. Now I have a cousin. He's good. Very good at basketball. Era investment amasomero gamututte because of that. Afunye bursaries because of basketball. And tumugamba at the end of the day, make sure you don't fail senior 4 era teyagigwa. Senior 6 era tusaba naye agiyite. And he's good when he gets his time. So basically abeera n'ebitabo bye tiwadde si birungi nnyo naye nga alina ekyamanyi. Abazadde ne weesiba ku mwana njagala first grade, njagala 90, njagala 80. Awo wennyini we njagala tutandikaawo.
Welcome to yet another edition of Share with RKB. Student bitambula bulunyo yonna gyosinzira okuba nga otwala muzadde munnange essaawa eno bagitaka naayo kyani ya requirements ya school fees onotunya school fees onotunya ne requirements nga requirements singa ne school fees obunene bannange mukama atusaasire. So with me today ye counselor wange wesinga okwagala mu ngeri emu benda mwita counselor because bintu binyo tumwebuuzako ffe ng'abazadde okututegerera abaana nga gye mudde gyetutandise naye nga tunyumyamu engeri abazadde gyetutegeramu abaana. So mweyitire ekyo naye kansaba tenyini yeyanjule n'ebitibwa bye byonna abiyo wano kansubenti binajaawo. Thank you very much, Ruth. Banange, it's always a pleasure to be invited here. Kinyuma nnyo nga twogera ku nsonga z'abaana era nga tuli mu mbeera egezaako okubategeera omunafu okwetegeera ng'abazadde. Amannya gange nze Gita Emmanuel Freeman, ndi counselor by profession, ndi leadership coach, ndi mentor, ate mu counseling I majored in youth and adolescents. Kati at the moment I'm serving on the board of Uganda Counseling Association. Wow. And I am the head of public relations. Yeah. I'm in charge of talking on behalf of the counselors. Exactly, yes. Telling you what is happening in the counseling profession. Yes. Tukoze ki leero tusazeewo ki leero tugenda wa era nkyebaliza Mukama nti mu buweereza obwo mwendi. And currently I'm also a counselor at Kyambogo College School. N'amasomero amalala ag'enjawulo ga Trinity College n'amangi ennyo naye kannemegamenya kubanga tebatusasudde kola bulango. Naye nga it's a pleasure to be here with you. Banendoza kati twawadde nnyo n'emirimu mingi olw'ensonga nti ffe tubazewa emirimu tutegeera abaana baffe tukoseza abaana baffe mu ngeri emu oba endala nga tumanyi olw'obutamanya kati mulaba nti muli so busy ba counselors. Tutuulidde kakati nga twogerako waliwo tutandikidde ng'ogamba nti tulina engeri tuteekako abaana baffe pressure njagala grades zino njagala grades zino nze P7 byakomyewo era kati abazadde bali ku miyigo gya before naye abaana abamu tebaayise bonna nga balina kuyita era bwe kiri abala baayise naye tebafunye points bazadde baabwe zabadde baagala. So omuzadde munakuwavu n'omwana mwennyamivu. Kituufu. Njagala tusooke tutunuulire ekifaananyi ekyo eky'abazadde okuba nga bennyamivu ate nga n'abaana si basanyufu mu mbeera gye baabaddemu. Sooke tuyitemu katono nnyo nga twana kutandika ku bino ensonga zange mmanga ze ngenda okuwa. Sooke otuliremu nga ebibuuzo gwe wabeera byakomyewo embeera bweri right now gwe nga counselor. Kati essaawa eno manye ebiseera ntandike n'omwana omwana tutandika omusigira ekifaananyi kya luno kyezino ennaku ng'ebibuuzo bikomyewo nga tanaba na kubituula. Abaana bamu ne bafunamu okutya afunamu okutya nga tukyali eyo namala n'atuula ebibuuzo n'abiyitamu balwala n'okulwala n'omulaba ng'alwadde nayese abazadde abamu omwana agenda okudda eka ng'akoze awedde eyagenda nga munene bw'ati academic pressures ezo expectations babataddeko nnyingi omwana asitudde ekika kyonna naddala gwe alina first born asosomala P7 nyamba mwana wange toswaza kitaawo ekika kyonna tokyesu. Olaba omwana kale abaana before even the results came back kids were stressed. I know. Week before exams coming back nina abaana abamu ne gwe bandeetera nga tekyalya bulungi yeyawudde ku banne naye nga kiki pressure yatandika kuva eno mabega. I don't know how I'm going to perform. I promise dad I'm getting 4. I promise mommy I'm getting 4. Naye nga atandise okubikubamu akafaananyi abamu kibaleetedde n'okuba nti bafuna ebirooto eby'entiisa. Omwana azukka mu kiro n'awogana no fire on that. Mama n'atukisa naloza oba omwana baamuloga. Naye bw'otuuka ekiseera n'oyogera n'omwana ogenda okulaba bambi nga just pressure eyamuliko okuva emabega. Pressure eri ku bazadde kubasomesa kubanga bombi party zino busy. Omwana kati bamuleeta okwogera era lwaki bagamba eno emboozi kubanga maama we yagamba omanyi singa tusobola okuyamba abaana abalala tetubategeka before manyi funa tetukkirizibwa kwogera mboozi z'abakiransi baffe naye omuzadde nabibogerako nene mugamba munnange we can use this example okusomesako abaana abalala okumanya n'agamba it's okay n'omwana n'agamba it's fine because I know how it feels kibola ndi kuwa mboozi aba nti n'oba toyogedde mu mannya ga mwana n'oyogera ku mboozi ye nga teyakuwalukisa kugyogerako nakyo kibayisa bubi kiba kibi nnyo client kimunyiiza. It is professionally not allowed even to talk about clients issues. Naye maama w'omwana n'omwana bampa olukusa bantu baffe era kyebulaba mbagamba zino emboozi. Naye omwana twagenda okwaccessinga munaye nga pressures ezaava ku ekyo kati even before the results zino ze tugenda okwogerako pressure yaliyo aliya
abazadde abamu okimanyi nti baatandika n'okunoonya amasomero okwapulayinga mu masomero nga ne results tezinnadda. Basasudde ssente before results coming back. Okinazudde nti basooka nasula miliyoni nga tebagikuddiza. Omwana bamuwadde bate bamuwadde booking fee. Exactly. Kati bw'oba ozirina ziweeyo, bw'oba tozirina tojja. Ntojja manya ennaku yo. So omwana ono before even the exams twali tusooka mutegeka. Era kino ekintu nakyogerako ne ministry. Waliwo omwami ali mu UNEB. Nayogerako ne mugamba nti singa Ministry of Education integratingamu ka aspect ka examination preparation in line with counseling. Nga ba counselor bajja and we provide pre-examination counseling. That is when P7 or P6? All levels. Okay. Nti wa P7 tugamba nti no bakola bana briefing okubategeka bajja mpya y'ebibuuzo. Briefing ebaawo. Naye psychologically can we assess to what extent omwana ono ngeri ki gyetegekeddemu ebibuuzo psychologically not academically. Academically ajja kujja mu mwagalamu azireeta. Yes. Naye yeetegese endowooza yeetegese. Kati ffe tukola assessment iyo ne tugamba munnange ono omwana akyalinamu examination fever. You mean examination fever? For it is examination anxiety. Okay. Kati omwana oyo ne muyambako okwetegeka from now n'amanya nti what I'm going to do it's just to help me see how far I have gone. Okay. Kati abaana abo singa yo process ejjamu bino ebintu tuba kati tuyinza n'obutabiraba n'omwana n'omutegekera both failure and success. Yeah. I love that. N'amanya nti olutalo lwengendamu I'm likely to fail or I'm likely to succeed. Ready. However, I am okay with all because when I fail, I will understand that I need something to improve around here or I need more efforts on my next level. N'akikiriza nga bukyali nga tezinaba nakudda. Kati omwana gw'oyogeddeko awo y'omuzadde ono teyeetaaga naye ebyo pre-examination counseling. Yes. N'omuzadde naye agyetaaga. N'otegera n'omulagamba nti tofokasinga ku grades. Tofokasinga ku first grade, second grade, which tofokasinga ku marks. Focus on the progress. Obwongo bwo buteeke ku progress. Omwana wange amaliriza P7 naye agiyiseemu bulungi. Ayina kyayizeemu. Aye n'omuzadde naye yeetaaga okumutegeka. Tulina abazadde ab'enjawulo nga tategese mwana kuva P5. Omwana omukuza mulabe bw'ala actually. You know. Oh, my baby, you've not made your child be accountable for their results from P5. Omwana omulese actually pressure ogirese mu P7. Kankubuulire ne bw'ogenda n'otuula ku masumba tegajja kwalula. Kubanga at the end of the day omwana ogenda musaba ky'otaamutegeka kukola. N'omuzadde naye yeetaaga okumutegeka ekyo n'omugamba this is how you can support your child emotionally, this is how you can support your child psychologically, and also if it means academically be involved. Kati nayo yeetaagisa era singa ministry ekeera ku makya nekkiriza eno program tugiteekemu eyitemu nti as they say mu briefing wa bino ne bino bano tuba briefing earlier on kozi mu nsi ezikuzeko tusinga kikolebwa omwana ne bamutegeka n'aba wansi ng'amanyi kino kye ŋŋendamu naye singa oyingira mu masomero olaba eno pressure gyogerako kati ebeera even before exams abaana bazukka ssaawa 9 gwa kiro omwana ne yeebaka ssaawa 7 yeebakayo essaawa ezo. Kids have come back. Wala abana bolaba bagenda mu senior 1 but they are moving with primary traumas to secondary. Nti actually n'omwana bagenda mu secondary kibula baffe amasomero agamu era ngasaba mufune bakansala bw'oba tobalina banaye munonya bali professional mfuna professional mugambe jogeramu n'omwana wange nga tannagenda ku ssomero. Maama yayogera. Let the parent pick the child amugambe omanyi munnange ngamba ono omwana wange assess munyambireko. Waliwo ebintu bye tuyinza oku-identifying nti we mba nkola recommendation letter essomero ndigamba please focus on this, support this child this way. N'essomero lifune professional agenda okutegeera report yange nti as the child begins high school ategeera bino ebintu. Omwana ono tumutegese like wano tumutedde bigenda the bad and the good ebigenda okuva mu results. Maama ono senga siba simutegese oba omuzadde omwana ono aba atunudde buzibu ki even before sitting the exams. Aba atunulidde kumulangira, aba atunulidde rejection. I've seen parents who have rejected their children. And many how they reject them, not physically nti si za kuzaala. Obusiru bwa kitaawo. Awo bwa nnyoko. Obusiru bwa nnyoko. Onna olinga nno jjajjaawo oli agwa mu nnyanja.
ne baleetawo example Ate obwekisiru bamwe muli bagulu omulimu ogw'abatasomye anti mwe mukola kino wetaaga ebitabo tolaba ne bannyoko era bajja badda mu gundi badda mu gundi badda mu gundi era nawe togenda tuukayo kati omuzadde kyaba agenda okuddirira kwe kwagala okuteeka amanyi zino ssente zituluma nnyo tuzisasula naye abazadde abamu balina okwerabira kino nti okwerera omwana si kumuyamba si gwe kumukolera favor, it's your role and responsibility. But however, what comes out of the education system, omwana kyasalawo kuwa bwe buvunaanyizibwa bw'omutaddemu okukkiriza nti process yonna eyamba ye okusooka nga tennadda ku ggwe omuzadde onyonoonyedde ssente zange singa tozitadde awo mu ssomero obadde ogenda ziteekawa kuzeeyalira I know. Akole ki kati ku kiri eri ekirala kati essaawa ne environment eriwo ku ya piero essaawa eno abazadde abamu basanyufu abalala banakuwavu so nana kugenda kweyo bya P7 abaana bakoze P7 waliwo n'abazadde abalala alaba nti omwana we ka pressure kamuyitire kati waliwo ffe abaana aba covid tuwadde emyaka ebiri omwana akuze ali mu P6 nogamba ticha munkwatiremu njagala akola ebibuuzo bya P7 tasomye kutuuka mu P7 wadde mu P5 a P6 nogamba munkwatiremu mu holiday njagala guno omwaka atule P7 nga nona kutandika kuweza outskati sokana tuwatulya tubagatiramu n'abaana abasoose tubatandisa obategeka nona azze tasomye maama ayagala akole P7 naye tamanyi oba naayite bataayite bulungi ki na bubi ki obuyinza okuva mu nsonga eyo njagala okusooka okusaba abazadde abamu nga tonnaba kutikka mwana wo buvunaanyizibwa bwakusoma njagala osooka otegeere omwana wange alina busobozi ki tulina abaana abali gifted ng'omwana alina amagezi ng'ojja kumubuusa anaayite n'okusinga babadde basoma emyaka gyonna naye kiva kuli omukugu omuzadde asobodde okutegeera omwana wo n'omanya nti omwana wange alina buno obusobozi n'omusomesa naye n'akitegeera najje nagamba munnange maama omwana oyagala ono agende naye munnange akisobola ekirungi ekiyinza okuva mu ekyo nti osevinze obudde ne ssente kubanga otegedde omwana wo obusobozi bwe era n'okiraba nti asobola P7 n'omusomesa n'agamba asobola just yetaaga ka coaching buli holiday waliwo abakiyiseemu and they are successful naye waliwo omuzadde okubanga omwana wo omulaba era strugglinga ne mu P5 gy'alimu tannagitegeera omwana akuleetera zi 40 zi 30 n'ogamba naye kati olina oba ogenda kudamaginga entegeera ye. You know, we have what we call cognitive processes mu luzungu nti tuyina engeri obwongo bwaffe gye bwezimbamu erina engeri obudde bwetwala okutegeera ebintu ebimu oprocessing ebintu ebimu kati gwe n'ova eri omwana n'omutikka ebintu ebizito ennyo ate ng'olwedde their cognitive processes are quite slow in processing information newesinkana ng'omwana ali overwhelmed kati abo bwe wesinkana ti omwana agenda kutandika eno mu maaso tugenda kutandika okulaba ebintu ebya doubting themselves omwana nga teyekkiririzaamu kubanga nti ne we mwamutuuza nga mumugambye nti asobola yagwa kati n'akula muli ng'agamba ekyo sijja kukigezaako kaninde the right time era nga mutwamuga ti naye osobola ajjukira kali the right time bwebogamba the right time kubanga mu kusooka mwamupapira n'atasobola kukola kintu kituufu kati omuzadde nze kyemba njagala kyabaakola sooka otegeera omwana wo obusobozi bwe bw'alina n'omusomesa mwebuuzeeko abazadde bano abamu manyi balina obuzibu bumu bwe buti nti bw'ogenda ku ssomero gundi neri kugamba nti omwana wo tebagenda kusobola kumuteeka mu ssomero ddala ng'ositula ng'otwala ewalala ng'osasula kati ovudde kuoli ategeera omwana wo gy'abeeredde emyaka 4 amutegedde their processes naye kuggwe oyagala kubuuka nsimbi kamubuusa ekibiina nseevinge naye ate ogenda kuseevinga omwaka gumu ofiirwe egiddako gyonna wettidde ggwe n'omwana omwana ng'oggyeko obutekkirizaamu ki ekirala kyafunamu eyo embeera some of them start experiencing issues in line with that kati kankuwa example nti omwana atuuka abadde alina emyaka 10 n'omubuusa n'ayingira O-level ng'alina emyaka 11 we expect a child agenda okuyingira A-level based on the
education system abe nga alina emyaka 10 n'egyo 13 kati ono omwana mu myaka 11 ayingire n'okalaba bambi nga katuduutu bwe kati challenges zagenda okusisinkana zezino nti even abatamanyi self presentation mu banne atuuka ekiseera nga alaba abantu basoma nabo entegera yaabwe yanjawulo nnyo abamu bakuze nnyo muntu kati n'abeera nga ali awo buli kaseera aba yeebwalabwala ate bamutuma ekintu bambi they easily conform kubanga tayagala kuyiiza abantu omwana n'omusisinkana nga n'ebintu byagenza okuyingira omanyi level eyo gy'omubuusizza nnamba omwana agenda kusisinkana challenge nti ne bye basomesa tagenda kubitegeera omanyi biology and chemistry bw'oba totegedde science eno science wa P6 mukulu nnyo era omuzadde ng'obuusa omwana from P5 to P7 omanyi ekikwawula ku mutemu nti gwe tokozesezza kyambe oba mmundu wabula okozesezza buyinza bwo kugamba mwana nti genda naye nakkiriza kubanga atya okunnyiiza n'amaliriza nga atuuse eri bino teyabitegeera bino bipya omwana we yandibadde very good at sciences naye sisinkana nga agenda kunoonya ki kyensobola wabula nga nekyayagala yandikisobodde if only you let the process flow normally. Ni abana babuusa era ne baza education system yaffe Uganda omwana kasitatuuka mu senior 1 nisobola naye mubuusa bwagende mu 4 ngaayiseewa yuneba eri eba emulaba nti yatuula guno omwaka P7 ayina kutuula mu guno senior 4 tewali kukyusa naye mu primary tekiriyo abaana tebali registered tebalina level gye basooka kusoma singa bali bagamba nti n'omwana okumujja mu gundi mu nursery okudda mu primary waliwo akagezaako ke batuula twandibadde awo kituyambako abazadde okubuusa abaana eno waggulu amasomero agamu agabikola yes akamala gamutwala butwazi mu primary nga basoka nedda waliwo gyeta pre-primary but that is with the planned schools. Yeah, exactly. Awali ogenda kasisinkana gali mu Cambridge schools wane Uganda wane waffe gana agablijjo naye Maria gansimbi era mukama nampa ssente zisobola okukola ebintu byonna ssomero ya business eddako era awo bagenda bagamba abaana abazukulu bona batwale at the end of the day oyina okuleetera omuzadde okutegeera nti toli just kutuukirizibwa buvunaanyizibwa bwo wabula oyambako omwana asobole okwezimba era omuyambeko asobole okwetegeera process agiyitemu bulungi naye ate bw'omwana omuteeka butesi ku pressure muteekako eyo that stress tekigenda kumuyamba omanya omusajja ye waabeere nga tuzidda ku bibuuzo byaffe bya PLE tetamanyi impact bawo ku nsonga ezo njagala kati omutunuzeemu impact ki kati nga ku bibuuzo bya PLE results ezaakomyewo nga abaana abamu abataasomye bulungi impact ki gye balina eri abazadde oba impact ki eriwo ku bazadde ku baana bakwano be awamu n'abasomesa ku mwana agudde oba n'ayise kati njagala sooka okwebaza bannaye abaana mwebale kusoma si kwangu twayitayo olubuto lukuluma abazadde mwebale kuweerera banna okwerekereza akasente ako era tudda ku masomero bwe kiba tekinyenyenya akawunti yo abamu ku ffe tukaaba naye mwebale kuweereza ne weerekereza n'okwata akasente n'okawangayo n'oyambanga omwana okubeerawo ekyo kirungi naye ate ebibuuzo bikomyewo omwana atakoze bulungi bannange si musango. It goes with that statement, don't focus on the grades, focus on the process. Tunulira omwana kale kiki kyasobodde okujjayo. Impact eriwo essaawa eno abazadde abamu tebakyagala kwogera n'abaana. Wanswaza omanyi ssente ze nakuteekamu naye beera siriyasi omwana ono muto tannabitegira n'ebyo naye omubuuza omanyi ssente ze nakuteekamu azifu yazikusaba naye ate nga balina ozimuteekamu gutadde mu masomero ag'ebbeeyi teyakutuma ssomero lya bbeeyi lye wamutwalamu. You were supposed to take him or her to a school w'osobola ensawo yo wejja omanyi bye neerekereza why it was your decision. Mbasaba abazadde temu blaming abaana decisions ze mwakola without consulting them. Omwana omututte nze saagala kumentioninga amannya g'amasomero musasula miliyoni 4.5 miliyoni 5 omwana amasomero mulasasula no miliyoni 10. Tulina ne wane Uganda kimanyi tulina n'abaana wanena amasomero agamu nze nakola research nempulira nga njabika na bwabisi naye tunuulira essomero ng'omuntu asasula miliyoni 9 omwaka mwana kusoma bato baana bato naye nga asasula 9 buli mwaka naye oyo omwana ogenda kuvaayo otya omunenye
mukutaddemu ssente zange. Nze natuuka omuzadde omu ne mubuuza ne mugamba maama, omwana watuula naye ne mukkiriziganya ku ssomero ly'agendako oba mwakkiriziganya ku nsimbi z'ogenda okuwaayo? Omwana atula ddi n'omuzadde ku ssomero? Okujja kuba nabo baba bakuze. Oba omwana amutwala mu ssomero gundi n'agaana okutufiitingayo, ye agaana atya? Bagaana nno mukwano. Nedda. Kubanga omwana watuukira okugaana kiddayo ku ggwe omuzadde enkuzayo. Enkuzayo. How did you bring up the child? You know we have grateful kids and ungrateful kids. Omwana n'omutwala ku ssomero n'oba ng'ovaayo omwana nagakake mami bye biki see you later. Naye n'otwala omwana ku ssomero mami waba agenda namugamba mami I want to give you a hug. Thank you for bringing me back to school and I promise I'll do better. Omwana atutta obudde okwebaza maama ne taata nti neeyanziza. Bazadde bameka ggwe mwana wo bameka abasobodde okukuza abaana baabwe nga bataddemu akantu ka gratitude, okusiima, okwebaza. Kati omwana oyo ajja kubeera accountable nti mami andeese kansome, they will put value. So that is very key. At the end of the day ono impact gy'oli okufuna essaawa eno ebintu by'otetegekera. Kati impact endala eriwo eri mu basomesa. Okimanyi nti waliwo abasomesa abagobeddwa subject yamwe bagisomeseza buli yasinze okugwa n'otafunayo first grade mu baana 100 otuyamba ki oti tukusasula twakugamba twagala 100 first grades you're the dose olesere 2 you failed demotion nga bateekako omupya work pressure gimanyi eri mu masomero ga primary saawe impact eno teri ku baana bokka n'abazadde n'abasomesa gye bali eyo. Omanyi ba head teacher be bagobye failure to present results. Board emugambye no you've not because we are using grades. Naye waliwo omusomesa g'ogenda okwetegereza omwaka oguwedde walina first grade 10 oyagala 10 guno oguddako omukulu w'essomero are you realistic? Naye aleese 2. So if you focus on the progress you will see this 10 that he has added on and you will appreciate it. Because now head teacher in introduce omusomesa working environments omusasula mu budde ebyo tayagala kubiraba. Abana be balwala waka akola atya account kubako kasente ye kyayagala kimu results. So at the end of the day n'abaana ojja balaba nti they are going back to school and saying teacher I'm sorry for disappointing you because the head teacher has kept on re-echoing it. That it's your teachers. So as much as everyone is disappointed at the moment, nsaba abazadde waba oli eyo ng'oweddemu amaanyi bambi toggwamu maanyi si enkomerero ya buli kimu. Ate kisinga abazadde kitulina n'okumanya omwana naye grades aziraba nti mbi yeekubye dda aye nawe n'omuwongerako. Wali obaddekaawo ng'oyagala kimu manyi ffe twakulanga nga bwe kikukaabya odudduka wa maama n'omuwahaaga n'akusitulako biki eby'ennaku zino nti muli bize tuli bize nkomawo leeti. Gwe maama ne taata gw'alina n'okusooka okugumya omwana wo. Waliwo omukwano gwange nze sijja kwogera linnya lye. Omwana we yatuuse omwana yali ayagala buna omwana yafunye 7 nakuba omulanga omwana yakaabye nange namufunye omwana yakaabye naye kyawa buli kimu byonna ne mugamba no budde naffe tugendeko out ne tugenda naye maama we keya gye yawadde omwana omwana tukenda ne mugamba by the way no you even have done very well the words you used to affirm the child. Okimanyi waliwo omuzadde yafunye 12 naye ku kyalo yasinze essanyu mumawulire amutaddeyo asasudde ensimbi amugambye kusiba kyoyagala bakuba kyonna kyoyagala. Naye waliwo omuzadde yafunye 6 n'ayombesa omwana avula mmotta busi. Omanyi bwamuyombesa omanyi essomero lye mbadde njagala okutwalamu omanyi pointi ze batwala bakoma ku 4 bakoma ku 5 ofuna otya 6 okunswaza gwe naye nga lwafunye 12. Weno babuuza eyafunye 4 alaba lubawo lwanjawulo tasoma naawe gwe kyogamba nti toli mugezi kimala kuzijjayo naye nga bannange omwana ono omuwadde obudde okusobola nina abaana abamu kati now they just seated atulina butunuzi. Waliwo n'omwana essaawa eno ali okutwalibwa mu kyalo as a punishment. I know right. Nenga omuzadde ombuza mpaka guliyo ndabe ya P7 travel. Basoma. No, vane kwekyo basoma. Nakyo kibuuzo. What are those common
emotional response abaana kati aba P7 z'olowooza aba failings zebasinga okulaga. Abaana bamwe basinga kati they are on withdrawal. Beeyawudde ku bannaabwe. Omwana wamulabanga ng'atula mu ddiiro n'anyumya na mwenna naye olwokuba results zaakomyewo mbi mwenna mwamuvumye dda. Mwamugambye by the way even your sister got this, even your brother got this, like otandise omukomparinga kati ekyasazeewo abo boomugambye nti bamusingako kaabeeyawuleko abeere mu nsi ye ng'omusiru. Ogenda kwesisinkana omwana nti yali ayogere nnyo n'abantu kati musirifu buli mumusanga ali munda mu mutwe gwe. Bino ogenda kusinkana mugenze ku church naddala mu abasomesa abali mu church n'abazadde abalina church. Ogenda kwesisinkana omwana church yonna yonna emugamba bannange it's okay muleme mwaba munyiivu naye weebale kusoma wamma. Okiraba kati omwana agenda atandika okwa-isolatinga ku muzadde ayagala nti bali be bantegeera be bamugumya. Kati waliwo abalala munnange ate abato batalina mpisa nabo naye munnange olulala bwoddayo mu gundi mama ojjukira muli banaku soma bulungi. Ogenda kwesisinkana endala some of the other things that omwana ayinza okulagamu nti this is totally taking them down. Nti n'essomero lyali ayagala tebamuwadde kati n'okusoma takyayagala. Mugenda ku masomero gonna buli gotuukako avaayo akaaba, buli gyotuukako avaayo akaaba. Reason being that teyafunye gye wali wamuzimbira ekifaananyi. Era bwe kiba kisoboka abazadde mbasaba toyogera ku secondary schools specifically z'ogamba mwana wo okugendamu. Kubanga bw'ataweze bubonero obwo tebagenda muwa mwaga amasomero. Tujjuza forms zino. Yes, ozijjuza that's okay. Naye tokituusa. Ze nasomera ku gundi. It's the greatest school in the world. If you don't get there, simanyi na wajja onaalaga. Omwana n'abeerawo ng'agamba mukama we mbasifunyaawo ne gye ndaga. I'm having abaana bajja ku masomero nga they have negative attitude towards the school. Nakyo kya affecting omwana okusoma obulungi. Nti kati okiraba ssaawa eno mbu how are they expressing their emotions. Even abatagenze masomero ge baagala kyebagenda okola they will fail to conform to the environment nga tayagala kukwatagana n'abaliwo. Nawe performinga bubi kati omwana ayagala mukolera eki essomero lirina okutwalamu twafuna grades. Okimanyi nti essomero si lye likola omwana wabula omwana yakola essomero. Awo mbuzizza hao. It's not the school that makes the child, it's the child that makes the school. Because at the end of the day the school is nothing without the child, but the child can be something without the school. Wow. Abagezi bokka. Omwana yakola essomero wabula essomero terisobola kubaawo atali mwana. Badde ndowooza nti omusomesa yakola omwana akola essomero. Okimanyi nti waliwo abaana ng'asazeewo okubeera sitabone oba tolina kyogenda kukola naye nga bw'asalawo n'abeera omuntu mulamu essomero lisobola omumufunamu n'asobola okugenda waggulu n'akula n'abecominga something. So I encourage people at the end of the day nti omwana wo tandikire amasomero bw'ogoogerako yogera nti go to secondary when you perform we shall find a good school for you. Yennya buli nga bintabukidde. Sorry about that. Okay. So ogenda okwesisinkana omwana nga pressure gy'ateekawo oba omuzadde gye yamuteekako yamulemesezza okutwala ne mu ssomero obulungi. So what advice would you give the parents and the teachers about that point? Njagala omuzadde essaawa eno osooka okwate mutabani wo oba muwala wo na kyonna kye yafunye omugambe kulika. Mwebaze kubanga bana ebyo twogerako naffe twabiyitamu. Maama oli eyo naye wabiyitamu oba naawe oli olabeka wasoma nabo by'okusinga omwana. Wafuna second grade. Second okaleko olwokuba ya police 999. Okitegeera waliwo okubanga ne second grade gye wafuna ekubisaamu emirundi ebiri oyawuzaamu emirundi ebiri ofuna emyaka gy'omwana wo. Wangi anti akasembayo kaba 36 waliwo kumwe abaafuna 24 28 naye baakuwa olukusa n'oyingira essomero n'osoma n'ofuna first grade mu senior 4 n'ofuna good points at senior 6 ogenze ku university osomye oyise you've become someone. Why do you want to patronize? Lwaki oyagala okuleetera omwana wo okulowooza nti ofuna butafuna first grade omanyi abaana bafunye 13 points 13 aggregates kye bawulira kati I only missed by 1 to get a first grade. Eruma kaluma
naye omwana muzzeeyo emabega omugambe nti you got 13 but still you have other opportunities to grow academically. Olina obusobozi obulala okufuuka ekyamaanyi gy'olaga era essaawa eno omuzadde olina okukira ku makya omwana omugambe omanyi at the end of the day ofunye zino naye gye tulaga nsobola okubeera owakabi okusinga n'abo osinzeeyo. Nze era I keep telling you nze nafuna first grade mu P7 I got 8 aggregates naye essaawa eno wendi oyinza n'okunyinza waliwo be nafunako nalina bannange era essaawa eno ng'oggyeko abazadde n'abaana bannaffe balina engeri gye batuyisaamu ekulaga ati toyinwa amaanyi. Nze nina bannange be nalina nga nkyali mu ssomero bankyusa mu ssomero erimu lye navaamu ne ŋŋenda mu ddala lye natuuliramu nakuba nakyusa navaayo P7 nali navaayo P5 n'enjoyininga eno P5 first term P6 P7 gye natuulira naye nasanga abaana beno nga banjawulo mukko gye nkyusiza ng'ebintu byabwe biri nnyo okusinga ku byange nasinkana nga I had to do a lot n'okuyiga oluzungu olwo lwenfuuwa kati nalufuuyira eyo naluyigira eyo. Omwana lumu nali nzannya nabo naye natuukamu ne binkosaakosaamuko ne mba nga nziriridde emabega nasuuka nga bano bo bali wala nnyo okunsinga ebintu babitegeera nnyo okunsinga sisimu yaabwe yanjawulo nnyo okusinga gye navudde kati ngezaako okufiitinga in naye nga tebikwatagana. Abaana nabatandika kino tisinga tugwe buli result we zidda waliwo woyina F waliwo woyina kino oluzungu lukulemye okutereeza. Omwana omu n'akiŋŋamba lumu n'aŋŋamba njagala kuzannya nabo. Omwana yaŋŋamba instead of playing with us go and read your books. Oh my God. I was like taata ogambye ki? Netandika okuba nga I'm failing to fit in them. Netandika okuba nga I'm withdrawing. Mpola mpola nafunayo bannange we twali awo manyi ne we twali nga batugroupinga waliwo groups ziri abaliri ab'amaanyi bano abaddako bwe batyo nga bakwata abagezi bokka bokka mu group eyo. Does that help? It couldn't, but later on they adjusted. Okay. So with time ntuuka yunebwa ajja P7 etuuka bambi nno nga tugenda okusoma mox zidda nga era bikubye ne bayita maama maama mukazi wattu najja mwana wange byabasomesa munyambeko kwata wano biki tukoze tutya mugamba nga tukole bwe tuti naye naddayo waka maama naŋŋamba ekintu era kino nkyebaliza maama wange kubanga maama yatuuka naŋŋamba nti nkimanyi osobola okukola okusingawo waneeno naye bw'oba olina ekikutawaanya kyonna tusobola okukyogerako. Nenjogera ne mbulira byonna ebyali binnuma era maama we yabikwata n'abizzayo ku ssomero n'abagamba omwana wange bimuma bye bino ne bino era abasomesa abamu ne batereezaamu n'abaana waliwo erinnya bamu kandireke bwe baalinga bantuuma musajja wattu agenda okulaba ne ŋŋamba naye waliwo n'omusomesa omu era baamugoba ebiseera ebyo yavaayo ng'afuukidde ekizibu naye tutuuka ekiseera yuneebwa agenda okutuuka nga maama amaze okuŋŋumya bambeereddewo abasomesa bannyambye nefunayo ne bannanga abamu abalinga balaba nti nga bagezi naye nga they are willing to help they supported me naye tutuuka okumala yuneebu bwe tuti tutuuka results ezikomawo nze emawo abo atalabako ku first grade mu P7 ngeze ya munaana mu P7 ngamba wesoka actually bakubira ne maama essimu ti mutabani wafunye munaana nagamba mulimba mudde bulungi nnyo bambi awo maama nankubira essimu nti owaayo manyi mufunye meka nti munaana nalina essanyu lingi nagenda ewa neighbor nenjaganya nabasanga booza engoye Ruth nayoza engoye naye nagenda okutegeera nti mbadde njoza ngoye nga ziwedde neŋŋamba lindako kino manya essanyu nga lyennina ne batuyita ku pate neŋŋendayo ŋŋenda tula ku results ezo eyaŋŋamba go and read your books ng'ali munamumeka 13 sabula ebintu bya Mukama byewuunyisa era kati muno byentambula essaawa eno era namusisinkanako mu kifo ekimu and the way they addressed me you're welcome sir ayisayidde erinnya lya Mukama nga waaliyo omu kubannyaniriza naye nga mpita sa ranka gye nzigiddeko ne we muwa omwaka gumu oba ebiri esatu tasobola gituukako. So at the end of the day omuzadde gwe ppira esuukira ddala kubanga just imagine kusomera abaana bakuyise bwe batyo olina zi F newaka nodda mami naye nakuddaawo ozali ogenda kutuukawa omwana agenda tuuka ekiseera they get reserved within kati bw'atuuka muli munda asalewo agambe ewaka ne mu kibira biganye
they close out on everyone. Community nayo weyingiriramu ku nsonga eyo kubanga kati bano abaana already essomero nayo limulaze kiti ya performance birungi because jukira ne banne bamuyeeya community yesola muyamba etya. The community, I will talk with churches. Churches wababa temusobodde, it's better if they can create career days. Obaina ababuulizi baneeno waliwo ababuulizi nebaza ababuulizi abamu bambi nalabako ku TV ababuulizi abamu bayogedde ku PLE bagamba abazadde nabo omubuulizi nga atutta obudde okunyonyola omuzadde in a spiritual way namugamba wazaala mwana wazaala mubiri tewazaala mwoyo tewazaala bwongo ebisigadde bya Mukama okozeeko ky'osobodde kati nga community ate temutandika reverend bw'avaayo oba sheeka oba pastor n'aleeta eyo positive attitude mu muzadde namugamba okozeko ky'okoze wabula Mukama wano waalabye nti wekikola ki okigwana kati gwe naawe Mukama musabe omuyambe akuyambe nti otuuse etya ku level ekola ki eddako wetutuuka ku local councils baneeno tulina baneeno ba KCCA baani different things naye mulimu education sectors omwo kati education sector eyo ekoze otya okusomesa community on how to respond to results. Bwe n'obeera eyo n'ogamba omwana we yafunye mmeka nsaba abantu abali eyo lekerawo okwagala okubuuza ku results z'abaana ba banno ng'oyagala kubapima olina okugyamu muli eri naawe n'otegeera nti abakuba wange okay n'oba toyina mwana gwe lwaki kikusanyusa so ffenna obalaba munno kimukutteko bubi nnyo muyambeko support your friends. How can society support? Funa mukwano gwolaba mukwano gwo ng'alina omwana teyakoze bulungi muyite mugumye family bw'oba olabye nti muwala wammwe oba mutabani wammwe omwana we teyakoze bulungi aye temufuuka kizibu wabula mumuyite mumugumye mumuyambeko nti omwana ayambiddwa atya okutuuka ku kiddako naye abafunye setback eyo exactly naye ne mukifuula emboozi mufunye omukolo ate every time you remind you re-echo the things omwana muddannamu ebyo ebintu ebitali bikyamu naye ogenda okwesinkana nti omwana munnange afunye 24 ng'afunye right emotional support asobola okuvaamu munnange points yafuna ennya abuuza naye wafuna mmeka naye ng'ekyamuleetera okufuuka ekyo nti even at their worst they understood that they can still be able to do well. Better, yeah. So I support the idea of community being positive. Mubeere nga mulina endowooza ezzaamu amaanyi seeyo ekugira seeyo eyogerera wabula eyo eyambako ono atakoze bulungi okusobola kufuna ki era nakwenyawo okwongereza ku ekyo kubanga oyinza okusanga omwana ono nga si yabadde asooka wamumakkati awo naye nga bona abadde basooka bona abadde bafuna bonna bali mu masomero ago traditional schools ezo zimanyi zitwala buna butaano kati ono mukazi watu musajja watu azze afunye 2 mwezi kati ne bano banne ekifo ky'omuyambako bamugamba oba ogeragera mu ssomero kinno ggwe kale bamutandika nabo mukola ki obutuufu ky'omuyamba aye nabo bayongera kukola ki kuteeka munnyo mu kiwundu kirina mu masomero agamu era simanyi gavumenti we naatuyambako ekyo nti era baadimitinga abaana naye ne bakola streaming 4 bokka 5 bokka 6 gokka like ne bagamba nti bano ate bwe baakola obubi batuule bokka. But is that funny even? Is that fair? Beyo system yaabwe ye kyafa kimu okimanyi nti amasomero agamu gaava ku nsonga lwaki tusomesa abaana bali mu malya ga nsimbi bali mu kutunda bali mu katale okitegera yaya ako nti mwe nfulumya abaana bange nfulumiza bameka abali mu ddala bwe riti kubanga ye kyatunulidde kwongera ku baana kugaziya ssomero kufuna ssente baava ku mulamwa era singa gavumenti eddayo ne publicizing amasomero neega owninga nebanga just they share authority kigenda tuyambako nti there is no that gauging ng'omwana wasomera mu ssomero gundi can still get the same quality in the ssomero gundi and the grading is the same. Aye ne weewuunya oyinza gamaze nkoma ku 5 naye ate nolaba nga tebagobye abaana mu first like you know end of first term naga omwana bafulume ne obuuza omwana nga ayinda ayina buna lwaki mumugobi omanyi otyo bwe bamukopera
ekyo nakyo tebakiteeka into consideration. Exactly. N'akulaga obuna naye oli gw'ogobye ow'omunaana ow'omwenda naye nga tebamukopera bulaga badde magezi ge. Olaba abaana abamu abafunye 9-8 abamu bafunye na second grade nga yafunamu obukosefu mu bulwadde ng'alina obulwadde bwamulemesa okusoma naye nga their potential is beyond what you can even imagine. Once given an opportunity, let them come in. Task them to prove their worth to be in the school. I've seen some schools who are doing that. Abayita omwana ne bamugamba omanyi omwana tugenda muwayo taamu bw'aba asobodde okwetereeza we shall keep the child. Omwana n'ayingira n'asobola okubalaga naye olina okuba ne fair performance indicators ng'olina akapima akalina obwenkanya akagenda okugamba ono omwana yagenda okujja ng'ayogera bubi ne banne nga takwataga bulungi ne banne naye ate taamu egenza okuggwako yadde tayongeddeeko ku bumonero naye ate ayiza okukwatagana ne banne eyo pulaasi kubanga it is part of the school role. Babireka mu nassale bagamba sharing kibi playing biri mu nassale tebabifuddeeko tebakyabifaako. So at the end of the day bw'oba omwana asobodde omuwa that benefit of doubt n'otumira even their other competences. There are very many things we can do. Bana education system ya Uganda nungi naye ate abagiddukanya mu masomero gano abamu bali kutuwonoonera. Tebatuuse ku ground. Bw'omuzadde atwala omwana mu ssomero gundi omwana bw'akomawo sooka otegeere omwana wo omuyambeko asobole okweyamba naawe akuyambe. Waliwo abaana abamu nga badde mugezi n'omusuubiramu bonna gwe ng'omuzadde n'omwana akeera ku makya n'akwetera 18 naye kati gwe n'otolowooza ku mwana ki ekyabadde oluusi nga entalo ze mulina ggwe n'omwami ekyogereko ekintu ekyo nga they are affecting. Now bwentira okubuuza abazadde abamu nti gwe oba oyombye n'ebbaawo n'otuuka ku mulimu and you fail to work what makes you think oyombye n'omwana wo oba omwana wo akulabye ng'oyomba ne mwagalwawo ekitamulemesa ku concentrating eri. You have scored low during evaluation. Now what is making you score low? Because maybe you lost your mother or you lost your father and you're grieving for that long time and you are unable to perform as expected. Kati omwana wo naye bambi afiiriddwako oba mukwano we oba alina omuzadde gw'afiiriddwa oba omuwoluganda ne kimukosa n'alema okusoma obulungi wabula n'otakijjukira. Anti fe abazadde tugamba kati oba olowooza bikiggo ssente gw'osasula kikutawaanya ggwe. N'oba ewaka nga gw'omwana ovaawo totula wansi kuyambako omwana kwetegeera asobole okuvaamu ekyo ky'oyagala abeere wabula gw'oteesa buteesi. Nkati you're going back to school njagala buna njagala kino sagala bankubire nti okoze kino sagala bankole omwana kibera kesio kicho obulamu n'otuuka ewaka domestic violence oyo ogenda omutunuulira ali broad nina abaana abali mu dde omwana ng'atambula kuva wala n'olaba abazadde benjagala okubuuza banaye njagala ffenna kale badde ngenda kukozesa statement naye ndabise ng'eyinza obbaya eyinza okunyiiza abantu abamu nsaba tubeere benkanya osula Namugongo omwana we asobera mu kibuga Kampala kuggwe n'omwana naye atalina magezi. Essomero lwaki liri Kampala? Essomero lwaki liri Kampala kuggwe n'omwana naye atalina magezi. Era ogenda okwesisinkana ky'omutumye okutuma ky'otalina ky'omutumye okukima ku ssomero ky'otalina. Notunuulira obwana ku makya. There are sometimes when I was still so much into public transport nga ntambulira oyinza okira ku makya mu biseera bya pioneer ebyo nga tukyazitambuliramu okira ku makya ova Namugongo ogenda nno okukola mu kibuga bambi nabo obwana ssaawa 12 5 AM kali muli bambi katokota kasumagira ne katambula ne kagenda ogenda okulaba omwana ssaawa 11 no ssaawa 2 ez'ekiro onnyuse olinye pioneer biseera ebyo nga ogirinnye ssaawa 3 ogenda okulaba omwana ssaawa 3 bambi kabubu kali omwo n'ensawo yako ku mugongo kayingira kagambye kondakita viiramu ku church nekebaka naye kaba katuuka kalina homework kalina biki ezo pressure zonna eziri ku mwana n'omusubira era akole bulungi right no aweesabira mwami Emma otuyambeko ffe ng'abazadde ng'oggyeko biri byonna byonna ebyokuba nti omwana omusoma points biki ffe ng'abazadde biki ebyo bye tukola ebisobola okudamaginga abaana baffe emotionally data performing bulungi. Comparing your children okugeraganyanya abaana bo n'abalala nga kino twali twogerako nga tutandika nti tuli banjawulo tulina obusobozi bwa njawulo tulina entegeera ya njawulo we have different understanding of things kati tumwana tukira kumenya n'omugamba talaba muganda wo yafuna buna
eyaddako yafuna butaano kati gwe nswaza. Kati omwana wo naakula muli ng'akimanyi tagenda kukola kuzuula busobozi bwe, wabula agenda kukola kutuukiriza ekyo ky'omugambye ky'olaba mu balala. Kati agenda kukola kwagala kubanga bali, wabula si kwezuula busobozi bwe ng'omuntu. Ekyokubiri, waliwo abazadde ebintu ebimu by'olaba ebigambo by'okozesa ng'oyogera n'omwana wo. Naye toba musiru. Lwaki oli musiru? Ye gwe wayonka ku lyange. Wayonka mbwa. Okubye ennyo maama. Babyogera abakyala. Nosikana ebigambo by'okozesa omwana. Kati I will tell you, waliwo omwana gw'ogamba naye lwaki oli musiru? Naakula ng'akimanyi nti musiru. Musiru maama. Naye buli byagezaako okukola byonna ali awulira nti ali musiru. Era nga tannaba kukikola be baana bolaba ng'akula nga tannaba kukola buli kimu asooka kwebuuza buli omuntu. Is it nice? Are you sure I should submit it? Kubanga yava eno wansi nga bamugamba toba musiru. Naye kati omuzadde oba oyagala kukwestioninga mwana oba kumubuuza ku byakoze ebikyamu, muyite omugambe. Omugambe gundi jangu wano. Naye muli olaba kino ky'okoze kituufu. Walikoze. Meaning obwongo bwe bugenda kwagala okumanya kituufu ki kye nandikoze. Era bw'onaakimugamba agenda kukitwala mu bulungi bwakyo. Naye bw'omugamba toba musiru kaweddemu. That will damage the child. Then ekyokuna ekirala, omuzadde bambi nkwegayiridde totwala mwana mu ssomero ly'omanyi nti obusobozi bwe tebulinaawo. Kubanga tagenda kwekkirizamu, agenda kula nga alowooza they are not enough. Omwana wo manya obusobozi bwe mu kusoma ne mu ntegeera. Kasita omanyi obusobozi bwe mufunire essomero erya layininga. Naye abazadde abamu mala gatwala mwana atususse kutegeera. Alabye uniform. Omwana njagala yambale bw'atyo. Balina shati ennungi. Abaana be bawuga. No. Omwana olina osooka omutegeera. Ate n'ekirala bambi mbasaba abaana baba bawumudde mu holiday omuzadde. Omwana muwa obudde awumule. Tetujja kikkiriza ssebo. Omwana wa primary teyeetaga coaching. Ogamba ebyo bali mayita taata ebintu. maama. Omwana wa primary teyeetaga coaching. Okay. Omwana wa primary yeetaaga okuwummula naddala ng'abadde mu kisulu muleke yeebake. Kaddemu. Mwana wa primary P5 coaching tamu baba bakawumula awumulamu ennaku 3 nadda mu system yeemu n'asiiba ku ssomero nadda ewaka. Obwongo bw'omuladde buno obwongo bw'omwana bwo olaba akacupa kano ka 500 milliliters. Yes. Naye bw'okayiwamu ne kajjula kayiika muno mujjamu liita 10. Tekisoboka. Naye bw'otajjaamu olyokozzeemu toyina kyogenda kutereka muno nga kiwera. Ogenda sikakana buli kaseera biyiika buyiisi. Naye abazadde abamu otunuulira eccupa eno obwongo bwo ne bukugamba naye nga njinyize bulungi evaamu kilo 10 oba liita 2. Naye woba olina endowooza eyo yennyini munnange jangu for counseling tukutereeza obwongo. Kati omwana leka kwagala mupika nnyo. Abaana mubakkirize bawummulemu. Babeere abaana bazanye. Let them be. Yes. Okwoza ebintu babyoze. Okay. Bye baliirako okwala buliri babwale. Yes. That is basic. Naye bino ebisigadde don't over on them. Aye n'ekisembayo ku muzadde nkusaba nga akwegayirira bw'oba ogenze n'okugera n'omusomesa ku nsonga y'omwana ne waba alina challenge tojoogerako mu maaso ga mwana nga tonnaba giprocesinga na musomesa. Olaba kino kitabati kyange ekyana kisiru ekyana kigwagwa muleese amaze omwali awakuwulira n'omusomesa naye n'avaayo munnange oyo bw'atyo musomesezza yali mu okutegeera mutaddemu obudde tubadde exercise ebintu tabitegeera simanyi oba just tategeera butegeezi omwana like atandika okufuna obusungu n'afuna onyiike naye kakana atalina kyayagala kukola. It is not good to talk about children while they are seated next to you. Naye kirungi nnyo okwogera eri abaana ng'omaze otegeera embeera omwana gy'alimu naye yogera gy'ali kumulaga nsobi ye kumulaga ngeri gy'asobola kugiyitamu and lastly kumulaga w'asobola okutereezaamu to become another person. Wabula don't judge them in front of you kubanga naffe kitunyiiza. Bameka ku mmwe abali eyo ng'oyagala boosi wajje atuule wamu ne bakozi banno bakuyite gwe lwaki okola kino lwaki okola kino naye ffenna tusaba I want to see you in person. You want private evaluation. Why aren't you evaluated in public? Okiraba ekigiramu. So kiva eno wansi n'abaana bakyetaaga tuwa abaana baffe ekitiibwa kyetubulamu ekyo nga bannayuganda ddala nno asobwa tusinga mu nsonga eyo. Nnyo. They respect the child's opinion.
omwana ono okubanga ebibuuzo bino abigudde kiba kiraga nti obulamu bwe bwonna kati afeirinze kafe abazadde kitwagala okumanya kati nedda nti ne bw'anaaba agenze mu maaso agenda kuba majaani neereere nedda omwana asobola okuba ekyo kyonna kyonna ky'omuyambako okuba omwana asobola okuba ekyo kyonna kyonna ky'omusobozesa okukkiriza nti asobola naye omwana tasobola kuba ekyo ky'oyagala abeere naye nga buli lukya ku makya obeera omuzza wansi mugenda ku mbaga agwe sikutwala soma ebitabo kati omwana n'akula ng'entegeera ye eri ku kimu nti for every failure if I don't kino kyendiko is a punishment whereas omuzadde ava eri n'agamba omwana soma bulungi taamu eno sobole oba omwana aba akomyewo nga alina neka improvement kakoze namugamba munnange let us focus on rewarding ti nkuguliddeyo kano soma bulungi tokola kitali kituufu like focus on being nice so omuzadde kyenjagala ye atekeko obudde ku mwana nti engeri gy'asobola okumuyambamu okutunulira zino results ze how can you look at the results better nze I don't have failure in my vocabulary sirina kigambo kugwa kulemererwa butasobola ebigambo ebisibikozesa wabula njagala omuzadde okkiriza omwana omugambe ebintu nga bino nti bw'aba agudde mugamba nedda olaba ku results ze wafunye kati tusobodde okuyigamu okikyoyizeemu omwana mubuze kikyayizeemu olabe ye kyayizeemu omwana you will be surprised and birowoozo by'abaana gye biraga omwana agenda kugamba kati mami ndowooza I need to focus more on my books mbadde nzannya nnyo omwana kasita kimweviira muli eri naye ne yeezuula wabula si ggwe kukimugamba agenda kulaba nti oyo pinpointing omusongamu engalo naye bwe yeezuula yeki n'akyeyogerera agenda twala obudde okusobola okukiyiga asobole okukikola obulungi era n'ekirala at the end of the day ogenda okumulaba nga performance ye ekyukidde ddala nga tumbawumba waliwo abazadde kati omuzadde ali eyo agamba omwana agenda kuddamu guno omwaka 27 I want better results. What advice would you give that parent? Kati muzadde munnange nzikiriza nkutegeeze nti Piero eyo nga bwe tumukola teyina gye bamusaba ku mirimu gye tusaba ne bw'oba ogenda e Bulaaya tebakikusaba munnaaye ne bw'oba ofudde ku lumbe tekitwala mu jjana kati nkusaba weebereremu okuggyako nga n'ensimbi naawe olaba olina nnyingi nnyo omwana waba afunye points ezimutwala waba afunye aggregates ezimutwala mu ssomero lyonna abasobola omukkiriza ayingire focus on that gye ebirowoozo byo ku kugwa kw'omwana ozze ebirowoozo byo ku ki ekisoboka okukolebwa ye okuvaamu omulamwa once you shift your thoughts from the negative nze ndi positive psychologist era nsiba abantu kibagamba njagala nnyo omuntu alowooza positively omwana wo mugambe omanyi munnange waneno tetukoze bulungi naye gy'olaga olina obusobozi munnange n'okusinga bonna b'ogenza okusisinkana bano abaana abato balinga oba kankireete ntya obwongo bwabwe bulinga nti battery ya simu bwetaaga charging bwe charginga bukyaginze buli bulaba nti ng'ekendedde mu charginga bulaba naye okyaginze otya n'ebigambo ebimuzzaamu amaanyi ebiri positive ebiri negative biveeko muzadde ne bw'okaaba oddamu tezigenda kukyuka from 17 to 4 ne bw'okyogerera emyaka 8 zigenda sigala 4 naye omwana tomubonyaabonya muyambeko kubanga asobola okuddamu ate n'agwa n'okusukkawa ayinza n'okuddamu naye n'addamu n'akuleetera obuna naye ng'omwaka gwonna gwabadde mu ssomero ayize obukyayi ayize eggume ayize obusungu wabula afunyeyo ebipya by'otagenda kusobola kumugamba ddayo and unlearn them ng'ayizeyo ebirala afunye oba natuukeyo ku ssomero kwolwo omwaka n'agwa ku mitwana emikyamu n'ayiga enjaga n'ayiga emize emibi kati gwakuleetedde obunaabwo naye totunuulidde byazze nabyo ne bimulemesa okugenda mu maaso kati weba essomero lyonna lisobola okukuwa nkuzzaayo kali it's the child who makes the school not the school that makes the child amasomero ag'amaanyi ge muwulira ge twogerako ag'amaanyi ennyo baana be baasoma obulungi ne tutandika okugamanya not the ssomero that performed well baana abaasomerayo era naawe omwana mukkiriza omugambe nti you will make the school let them be responsible for their academics so muzadde munnange ali eyo omwana tomuzzaamu muyambeko asobole okwezuula
wawe yakoze obubi asobole okubitereeza, there will be something better. Kati yogerako n'omwana yennyini eyennyamidde. Munnange gwali eyo. Sometimes I know we have expectations. Noba nga obadde olina by'osuubira, obadde osuubira okubeera ku chaati y'essomero, nti gwe yafunye obuna, gwe yabadde asuubira okukola biki, naye wasobola okutuula ebigezo bino. You sat with confidence. I applaud you for that. You sat with confidence, you've waited patiently, and you've achieved something great. Now, this is a ticket to another level. It's not the level of judgment. Teri n'omu agenda kera kumakya kugambe nti tewakola bulungi, tewakola biki. No. You're going to the next level, senior 1, but this is a level that is going to be on your academic documents once you finish senior 4. Amaanyi gonna goyagala okuteeka mu kweraliikirira nti tewakoze bulungi, gakwata ogateeke mu kwagala okubeera ow'amaanyi mu ssomero gy'olaga. Aye n'ekirala gwe yakoze obulungi ate teweeyibaala. Oyinza olowooza gy'olaga bye bimu by'obadde osoma wano, nedda. Naye bw'oddayo kozesa amaanyi ge gamu ge wakozesa okuyita wano obulungi, ogateekemu osobole okweyongerayo okubeera ow'amaanyi, ate yambako abo b'ogenda okusisinkana abatasobodde, kubanga we grow together. There is no man that is an island. So at the end of the day, this is just a process. Ogiyiseemu kati wekkiririzeemu nti neddako ogenda giyitamu bulungi n'okusingawo w'okoze wano kubanga osobola. Sijjeka mutera nsabyeko gundi results zange za PLE. Nasaba omulimu. Okujjako nga tayagala gukuwa. Influencer sibijjukira. Okujjako nga tayagala gukuwa. They just don't want to give it to you. Anyway, nziza nnyo olwakadde kotuwadde singa omutaba kwetaazeeko akufuna atya. Yogenda n'olaba bazadde ffe kinoomu boogera mu masomero mukama wange. Bannange mwenna mbalaba, ndaba bamaama, ndaba bataata, ndaba amasomero, abasomesa n'abaana. Gwe yeetaaze okunfunako ennamba eri 078 munzikirize ngisome mu Luzungu. Njogere. 780. Waliwo abantu bwe batyo. Nga mu Luganda tesooka. 780-662329. 0780-662329. Oba osobola okunsinkana ne twogera ebisigadde nga tusobola okukwataganira awo. Naye nga neeyanziza nnyo okutuyitanga ne twogera ku bintu by'ensonga z'abaana zino eno, kubanga naawe otadde ettoffaali ku ggwanga. Bangi nnyo abasobola okufuna, balina opportunities nga zino eno, naye mubalaba ku TikTok bali kwogera bitazimba ggwanga, bali mu kuno lugambo, bali mu kwogerera balala, naye ate okubanga osobola okuwa abantu obudde, n'obawa obudde, n'obaleetera abantu abasobola okuba ku kye babongeddeko, that is a blessing. Tweyanza nnyo era Mukama akutukuumire. Amiina. Naawe akutukuumire oyongere otubangula. Bale n'akaseera kalala akkiriza mukama wange nsobole okufunako era twongere okubangula eggwanga. Totumye weesukidde maama nze wendi. Amiina. So njagala basibulirawo naye nga mbajjukiza nti Betsera yanyambaziza Betsera fashions abali ku Julaina Arcade level 2 kwe bali noonya essimu naye era sigiraba wano. Diyo pesimu yange wagijeemu nje kwe bali ojja kuba obasanga ku Julaina Arcade level 2 shop number 12 oba 2. Anyway, bali ku level 2 kojja basanga Betsera fashions obwe wona babuleese aba Valentines mala kwambala ku bimuli gyebiri. Kuba tofunye bimuli mu buliwo nga tewabisimba kubiteete nga kuno ojja bisanga bimuli mukwano obyambale bulungi. Until next time, ciao.